Stop there. Twamusanga ali mu uniform yaffe ya UPDF, ayambadde ranks owa pips ez'eddala lieutenant colonel. Ntumukwata netusearchinga enyumba yonna, wetwafuna ebintu bingi mubirabyeko, ranks kuva ku major general ne colonel, lieutenant colonel ezeyali nga ayambadde, eza major na captain. Kati okusooka abantu bali balowooza captain, okusooka balowooza yali nga akyali captain some times back, nga ayambala rank ye captain. Kati obaze nga bapromotinga abantu mu magye, nawe ng'agenda mu maaso ayirinyisa, neya major yajambalako, lieutenant colonel yayambadde, kati neya major general. Waliko ebifaananyi bitufunye nga yambadde rank ya brigadier. Ebifaananyi mubirabyeko, uniforms pairs nga nnya muzirabyawo, engato z'amagye, abadde nga alina toy pistol eyakolesa mu bubbi, alina walkie-talkie, radio call, alina signs za traffic ezokuyimiriza motoka ng'ekiro, ne engato ne ceremonial uniform ez'amagye ne pips za ceremonial, ebyo byonna nga n'enkofiira za ceremonial, byonna bibadde nga abirina. Naye abalala babiri baaduka, tukyabalinya kagere, tujja kubakwata nabo tubatwale mu kooti z'amagye. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.